The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Looking for a pair of shoes? Les Hub Stores has a wide range of selection for unisex footwear. We have the best quality of all brands at pocket-friendly prices, and we make deliveries countrywide. Just place your order or reach us on 0772 08 0090. You can also check out at Les Hub Stores on all our social media platforms. Les Hub, craft your own footprints. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hello, beautiful people. Welcome to the Snap Talk with the girl to detain and the two beautiful princesses. We are very sorry. We missed you so much last week. Yeah, because of, so many things are happening, so many things are taking place. But we are back again. Tell a friend that Snap Talk Taylor and share this video particularly to different people. Tell them that Snap Talk is here and we are going to be discussing another very interesting topic. Let us know what you think about today's topic in the comment section. Today, specifically, we're going to be talking about co-parenting. Not cooperating. Co-parenting. Or co-parenting koali. Ayo koali. Mubiwagu lero amwana ali wa tata ali wa mama. Bazungu amanyi kwasakanya ensonga eyo. N'enyuma nerabikanga ennyangu. But nkyegendereza nti mu Uganda ano olumu nnyangu olumu si nnyangu. But anyway, without wasting any time, let me welcome the princess Babuzeko and then we dive into the topical discussion. Do not forget to use the comment section. Lillian, buza kwatwa na kwarairo. Akaongeza kalungi, we missed you so much. Naye mbabuuzaako, welcome to the Snap Talk olunaku lwaleero. Era ng'ensonga nayo gye tuliko y'amaanyi, ya Simba. Ebeera ya Simba ya nnono ya ensonga si ya nnono. N'ensonga ya Simba. Yesimbye. Ensonga we tulibeera ku yennono nga tugenza okima omwana tobanga omwana bazze okutukima ewaffe ebeera ya nnono eyo. Kakati awo no ensonga gye tulina mu diro olunaku lwaleero nse Omwombejja Luwedde Lilian you come discuss atakibeerangamu naawe jangu oyige tomanya one day one time kiyinza okukyaliwo oba kiyinza okutuuka ewo nga tomanyi bw'otandikira tomanyi kyozzaako tomanyi otandikidde luddawa era co-parenting kibeera ki awo tugenda okuba nga tutambulira. Okay, Farida. Suubira nti muli bulungi satadde akawungezi kano tuddeko awo ne famire yo mwokya ku kanyama mene tuyiga okukola kababakyo ewaka awo noyokya kanyama n'abaana bo notakatumya kanyama ssuuka kkubo mboba negenda ongulireko wali eri ebussuuka kkubo akanyama ka 10 gulayo kakiro ko mukateeke ku buti awo mwokya kanyama you bond naye nga tuli ku nsonga ya co-parenting okukuza abaana awamu yadde nga mwayawukana because your relationship must have ended, but your responsibilities didn't end. Omwana bw'aba wali mu picture, you need to co-parent. Mulina okukuza omwana oyo mwenna babiri nga muli involved taata n'omwana. Ekyenjawulo nti abazadde abamu your child mubafuula okubeera ba therapist. You actually make them your therapists. Tandika okubanyumiza era taata wooyo era tanjagala omusajja oyo yali mubi nnyo taweesiganga abasajja. Kakati abamu nosanga nga they pour out to the kid. Na omwana n'akula ku myaka 5 ng'omwana mukulu nga n'emboozi zanyumya z'abantu bakulu. N'akyawa ekitonde kisajja oba ekikazi olw'ensonga embeera eri ewaka oba omuzadde gy'aba amuyisaamu. So olunaku lwaleero tugenda kubanga tutunuulira ebyo ebintu ebiyinza okukosa omwana mu bulungi byayinza okufuna mu bulungi oba mu bubi ebiyinza okuimpactinga obulamu bwe nga mu co-parenting. You are two parents from different homes. Gwobeera eno mama abeera eri naye there is a baby agenda okujjako ewa taata because alina okufuna daddy's love addeko ewa mame because omwana katugeze bw'aba muwala alina okubeera ne mama bintu bingi nnyo nga taata tagenda bikola ku mwana ow'obuwala tuyinza kifigaringa tutya nga tetukosezza
bulamu bwa mwana ono. I have loved how engeri Farida wachinyonyodde bulungi, but maybe for simplicity aboluzungu co-parenting is simply raising a child usually between two people who are not in a romantic relationship, such as divorce or separated parents. So usually it happens when parents who are together, probably married, and then they separated, but then so you all have to raise probably your daughter or your son. About the common situation, feel free to tell us all your experience in the comment section. Let us know what you think about the topic of discussion. Common situation, because you never know he is here to learn about this whole situation at misleading us. So please, Tofera Tolimba, you can just join the people that are learning from today's topical discussion. So basically, I'm not going to start with the question, because I would start with, Farida, would you cooperate or you wouldn't cooperate? And then maybe they have their sides. But then I'm just going to ask them, because specifically we are looking at the effects. Effects can be negative and the positive. And I know everything has a positive and a negative. But for starters, how about we start on a positive side? How about we start on the positive side of co-parenting? Yes. Why the thanks name? Okay, sembeyo. Ensoga birungi nnyo ebintu bingi ebirungi ebiva mu co-parenting asinga you are co-parenting respectfully. Nti bintu bingi nnyo omwana byapiikinga because in a single home wasobola okubeerawo omwana byamisinga, but now these are two homes raising one kid. Ajja kujja ewa Ted because maybe Teddy mukyala muganda agenda kumuteekamu empisa z'Abaganda. Kakati agende ewa taata because daddy musajja munyankole agenda mumuteekamu empisa z'Abanyankole. So nti they can blend easily. Ne bwe mbeera mu ssomero they can easily blend with their colleagues. Nti ajja kubeera kimwanguyira nnyo nti ajja kujja eno mu maka waliyo banna abalala neeri gy'alaga ewalala wali mami waliyo abantu abalala where they ajja kweyigiriza okublendinga in to fit in communities because tusobola osanga nnyo abaana nga ne mu ssomero nga bali reserved ng'abeera mu kirasi banne bonna ne bagenda mu break n'asigalamu yekka nga they don't have a friend at school and you ask them why don't you have a friend, they don't like me. But no, you haven't taught this kid how to make friends because ebintu byonna omwana byabeera biva waka essomero bikaatiriza nti weziba mpisa omwana speaking awaka essomero likaatiriza ebyo bewa speaking ewaka nti omwana bw'aba talina mpisa ne bali mukuba kibooko ku ssomero tali speaking they will not pick because eri abeera y'akaseera katono omwana kyapiikinze ewaka ekyo because obola tugamba nnyo ffe ewaka tetukola bwe tuti ffe waffe tetukola bwe tuti tetugamba mbu ku ssomero ewaffe tetukola bwe tuti no because tetulinayo attachment yaffe ebeera waka so kyova olaba nti omwana ebintu by'aba piikinze ewaka oba omuyigiriza okukola emikwano ne ku ssomero kimwanguyira nnyo okukola emikwano naye kati now these are two different homes eziri mu different settings nti kijja kuyamba omwana ono mu kukula kwe nti abeera mu different environments ne exposure eba yanjawulo nti ajja kubeera eno maybe they will even be linguistic because ajja kubeera eno nga mwogera lulimi lulala and then at mummies she will have to learn oba he will have to learn so nti wabeerayo ebirungi ebijja singa co-parenting eno ebeera peaceful nga both parents bakkiriza ekyaliwo nti yes relationship yagaana but there is a kid involved. This kid talina kukula ng'ate yeejusa their childhood ng'oba childhood ye erimu traumas nyingi ng'alaba bamama bayomba the whole time okuddayo ku ssomero kuba kusika mu watata ne mami bayomba so these things that happening omwana ono alaba ne bw'aba tayogera they affect them nga bakuze beebo betulaba nga omukazi ne bw'aba tamukolanga ku kiro tamukwatangako ng'akiitinze they don't trust women because bakula biri bwe bityo so for them they think olaba mami wange kenyini yali tasobola kukikola no woman can be trusted kati ye naakula ne trust issues kati gwe gwaba afunye mu bukulu you have to deal with that trauma yava mu childhood but sometimes it is brought about because of broken homes relationship yaggwawo two parents didn't agree tebakkiriza amazima agatuukawo nti kituufu byagaana I have to move on even the other partner ya moving on so kakati yabeerawo omwana ono abasinga tumukozesanga ekyokulwanyisa bwe tuba bakyala you will get the kid ogende naye because omanyi omwami ajja kujja mulo ne olw'abaami abatafaayo
ate ye gwe mugalanda engeri gy'omututte mulabirire sigenda mulabire thank you nja kuzaala abalala naye singa wabeerawo eyo mutual understanding yes nga more co-parenting peacefully omwana ono kimuyamba nnyo mu kukula kwe nti ne mami byagenda ogamba omwana ono ajja kubipiikinga ne taata byagenda ogamba omwana ono agenda kubipiikinga because abeera with these two parents in intervals ajja kubeera ewa daddy differently ne wa mama differently kakati ewa mami basobola omuyigirizaayo ebintu ebirungi byatasobola kujja wa taata singa yali asigadde nga single parent nti singa yali asigadde nga single parent bingi nnyo bye yali misinze ne bw'amuwa omukisa okubeera ne maama we bingi byagenda opiikinga ewa mami nti era singa mami yali single parent bingi nnyo omwana byali misinze singa tabadde na taata we nti ekyo kimuyambako nnyo naye obuzibu we buva bwonna singa co-parenting tebeera peaceful bwe tabeera peaceful tewabeerawo kintu kiri positive mwana kyatwala at all tewaliwo because bw'anabeera ne mami agenda kumuteekamu obukyayi bwereere eri taata we oba sinakindi n'omukazi taata we gwawasiza they make the kid hate the woman nga n'omukazi tamukolangako kintu kyonna so you just find bambi you are overworking because as women woyingira mu maka agalimu abaana you just it has to sit in your mind I am a second priority because it will always be his kid omwana we ajja kusooka gwobeere ngaawo omukale mu kyokusatu oba mukyokubiriwo okusinziira kuba eri ntumbwe and it is understandable you need to nga tonayingira okikkiriza n'omanya nti wano ngenze mu kifo kyakyo kyakubiri so kati tulwana nnyo abaana bano batwagale so you even overdo yourself you overwork yourself you want omwana ono akwagale aleme kufunamu buzibu kakati wabeera nga waliwo co-parenting etali peaceful nga break up yabo tebajja embracinga oli maama byateeka mu mwana ogenda okusanga omwana yagenda bulungi omwana akomanga kuteekako attitude omwana akyuka nagamba omwana gwesivumangako omwana simukubangako omwana buzibu kikumbe co-parenting eri between the parents yo si nnungi kati mami everything kyonna akimpactinga mu mwana omwana naye bw'ava eri bamugambye omama we takwagala era yensonga lwaki tatawo bwe yeeyisa bw'atyo lere kakati ye omwana maama byamugambye ebituufu tagenda kujja kubuuliriza story mbuwama kituufu bwe kiti mbuwama you don't like my mother ebyo tebibeerawo ye maama kyaŋŋambye kyekituufu era mami bwangamba nti taata amubonereza nsijja kugenda kubuuza taata lwaki otandika okuyisa otyo mamange tosobola kunimba lwaki yali badde akuwaayiriza so I will take it nti kyonna kyangambye it is the gospel truth kakati bwe kidde eno co-parenting neefa byonna omwana byapiikinga biba bibi naye bebanga waliwo clinical parenting ebirungi byapiikinga biba bingi okusinga ku bibi wewabeera nga tewali peaceful co-parenting tewabeera birungi mwana byatwala because trauma yokka gye mumuteekako kuva childhood nyingi nnyo atandika okubeera ne negative energy ku bantu atandika okupiikinga emize emibi bayiga n'emize ati omwana nga muto nenge ebigambo byafulumya tobimusuubira nagamba omwana ono yebiyigirawo ebyo ebigambo bwe bityo because waliwo side eri mu kumuimpactinga negatively kakati ebiseera ebisinga nti eno side endala eba terina kyakukikolera they will have to go with the flow kasita abeerawo side etakkiriza it will always impact the growth of the kid kakati omwana napiikinga kiri eri so ono side eno abeera agenda ne flow of the events alina osanga nti yes waliwo mu bulamu bw'omwana naye omwana wo tewamulinaako impact yonna because waliwo side ekusinga amaanyi so agenda okulaba omwana wo wali naye naakula naye nga empisa z'ayina oba enneeyisa sije wali omwagaliza because waliwo side yakusinga amaanyi mu kukuza omwana oyo agenda okuweza 14-15 okutandika okwetegerera nga bye yapiikinga biri single sided bingi nnyo okusinga ebirungi. Okay, thank you so much Farida. Farida, but again, I remembered how someone told me that usually parents are our role models. It doesn't matter if you're in a single, like you're a single parent or you're co-parenting. Nze katwenkula ngo omwana ngadi mu co-parenting environment. You are still my role model. Me, I won't mind that you broke up. I won't even care that you broke up. All I care about is to have both my parents be a part of my life. And then namu abera bayingidde wao like as third parties to say stepmother, stepfather. Usually
now we're enough by osmosis how you just have to serve as an example because jukira mo mwana wave wa tata we najja abera ne mama we abera ne mama in a step father way so you're supposed to up as a step parent. You have to stand up as a mother and do or as a father. Sometimes you overwork yourself, like I said. Nti abana bano zachovola I would prefer when I marry man ayina abana mama wa abana simujja kolukusalubera n'abaana be but this thing of co-parenting amwana agenda eri n'eri kiba kizibu kirembesa n'obufumbo. You can even file your marriage. Okay, before we go to the negative part, I see Farida is already taking us to the negative part. Let me just jump straight to Lydian. Lydian, I want you to tell me some of the advantages of co-parenting. I know Farida pointed out a point of omwana obera linguistic. For example, if you intermarried, you find omwana ajja kumanya olimira mama we amanye n'olimira tata we. That is a talent. For some reason, all of us we are different. And also, if you give a chance to your child like to be raised, no gamba sigena mwefuga, nti tata obyagamba tobikiriza, kiriza byange, wa mama obyagamba tobikiriza. Like you find that omwana agenda kwayiga so many good things. He's lying. Your dad lied. Nanto olaba kisinzira because tukuzibwa bazadde banjawulo. Yes. Era abantu bano beefuna kikulu nnyo okumanya whether they are emotionally mature. Oba bakulu mu ndowooza because omuzadde bwaba mukulu mu ndowooza asobola kitransferinga ku mwana. So ebiseera ebisinga nti abazadde abamu bwe badeetinga enjawukana eyo neebaawo enjawukana baawukanye batya kikulu nnyo because bwe baawukana nga bintu byakusika muguwa lutalo ku lutalo ono ayagala akoleeza ku memu gwake n'oli akoleeza ku memu gwake nti ebiseera ebisinga omuntu asinga okukosebwa ye mwana. Kati bwekijja ku co-parenting okukuza abaana side eno neekuza neno neekuza mulimu abamu aba-co-parenting ng'omwana tajja kubeerayo nnyo kajja kubeerayo kabanga katono obaona abeere naye mu lusomo oli abeere naye mu holiday obaona ku weekend like that. Naye ebiseera ebisinga omuzadde oba omu ku bazadde bw'aba si muntu mukulu mu ndowooza ye asobola okutta co-parenting process yonna. Naye bw'aba mukulu mu ndowooza omwana ekimu ku bintu by'asobola okufunamu oba by'asobola okuyiga kwe kuba nti endowooza yeekula n'atandika okulowooza n'amanya nti okay because nze ndabyeko mu viza abazungu ez'enjawulo n'olaba nti abazadde baayawukana naye maama agezezzaako kunnyonnyola omwana because abazadde abamu ayogera bubi ayogera bibi byokka tayogera birungi byali mu relationship era n'abamu teboogera nsonga ntufu lwaki baawukanye oba oluusi ayinza n'okuba nga yavaako okwawukana kwabwe naye n'atakyogera n'atakigamba mwana kati omwana ono bwe bamujjuzaamu ebintu ebibi obwongo bwe bukula bumanyi nti omuntu oli abantu ekikula kiri babi abasajja babi abakyala babi taata tanjagala maama tanjagala naye ebimu ku mwana byasobola okujja kuba nti endowooza ebiseera ebisinga ekula because nkuzibwa abazadde babiri nja kukuzibwa maama nkuzibwe ne taata era information gye nnoonya okumanya oluusi oyagala omanye ekibuzibu bwali kyo bwabaawula oba kyali ki ekyabaawula because their parents abali open ajja okugamba no we failed to work out nga tagenze into the details ezo zaali awo simanya nanvuma simanya nange nemulangira simanya biki yali mujozi nnyo yali mujozi aleta abakazi so their parents abatali bakulu mu ndowooza nga mu myaka bakulu naye nga mu ndowooza yabusiba emotionally baagaana okukula because mulimu ebintu byosobola okugamba omwana ne byotasobola mugamba nze mulimu ebintu bye nategeranga maze kula nga my mom was like I can't tell you these things because you're young oba ebimu ndibikugamba nga nkuze things like that nti mulimu ekintu kyaba protecting ekitiibwa kya taata oli akiprotecting nti nejje buva nejje bugenda ne muba mwayawukana tekirijjawo nti oli ye taata w'omwana era we wamuzaaliramu mwali Jovi and Mary awo embeera yali Jovi yaawo and Mary yes nti oluusi abamu embeera ligwe tojogerako mwali mu ssanyu oyogera ku bibyo byokka ebyaliwo naye ate nga nejje buva nejje bugenda ono ye taata w'omwana wo oba ono ye maama w'omwana wo ebintu ebimu tebisobola kukyuka so omwana ayiga okubeera nti endowooza ye nkulu okuhandlinga situations ez'enjawulo mu omwana nga muto ng'akimanya okay I'm going to stay with daddy era agenda najjayo ewa daddy kyamugambye newa mami kyamugambye n'abigatta n'akula so naye bwekijja nga abazadde abamu bali immature
mu ndowooza ne mu ndaba y'ebintu be bamu ku bazadde abasinga okukyankalanya co-parenting eno neefa omusajja n'atuuka n'agamba kankulekera abaana bwe bakuze because abamu tetusoboka bakusabye abaana ku weekend naye obagaanidde oba bakusabye mukkaanya because mu co-parenting ojjayo n'ag'omubuto abaana bange tojja kubafuna because co-parenting yonna okubeera successful mutuula wansi ne mukkaanya nti nze n'omwami wange abaana kambere nabo during the weekly days we basoma weekends we batasoma bagende babeere ne daddy oba sinakindi daddy abeere nabo weekly days weekends babeere nange nti bwe muteekawo strategies zino ebiseera ebisinga ziyamba ne mumanya nti okay kiki kye tuzzaako wano nti ono yabeera n'abaana ku weekend bw'abeera n'abaana don't start meddling into their lives abaana bange bwe babeereeyo tobambaza ngoye za gundi tobakola bwoti ne bwoti okay ebimu beetaaga babimanye waba tabeera nabo nnyo naye n'olwo oluteekateeka n'okuba essimu balidde emmere ziweze omusanvu lwaki tebannalya naye bali ne muzadde waabwe ono muzadde waabwe taata waabwe ebeere nti yes ensonga omwana ey'okubijja embadde nayo tutukako okuleeta ekyo bwe buvunaanyizibwa omwana okumanya nti mu nsi muno omuntu yenna alina okubeera n'obuvunaanyizibwa ng'omuzadde bw'ozaala omwana buvunaanyizibwa bwe okulaba nti omwana ono akula okuvaamu omuntu obuvunaanyizibwa nti oli waka ne maama omwana alwadde bakubidde dadi essimu dadi omwana alwadde taata n'abeera responsible at least n'aweereza ssente oba n'aweewayo n'olubu lw'ekigere mu ddwaliro so omwana ekyo bw'abanga abazadde bakikola mu process eyo kyekimu ku bintu byasobola okufunamu ye nga ye obuvunaanyizibwa kintu kikulu nnyo okukiyigiriza omwana okumanya nti okay nange omwana buvunaanyizibwa bwange buli ki because mulimu abaana abafaayo okumanya okay mami oŋŋamba bino naye taata ddala gwoyogerako obubi bwe mbadde naye mu bbanga lino embeera ng'ate teri bwetyo oba embeera teri bweti ne bweti agamba ensonga lwaki saagala mugende wa taata wammwe okuba munonooza nnyo nze saagala bintu bwe biti nakugamba kino nakino nakino naye ng'oluusi walimba oba nga gwe wavaako n'obuzibu bw'okuba nti mwayawukana naye omwana akula amanyi nti okay bwe birituuka nga biremereddwa okubeera nga bwe nabyagala buvunaanyizibwa bwange okutaking care of the family oba the children niwo babeera nga weebali ate ekimu ku bintu ebirala abamaama oluusi be bakugira n'abaana okugenda okumanya ab'ekika kyabwe naye omwana ono bw'abanga akusebe nagamba wantu si mayijjajja kitegeeza omwana oyo okay naye aplayinze role ye ng'omwana nti okumanya ekika kye because gwe oluusi bw'okimugaana gye buva ne gye budde era ajja kukinoonya era alina okukimanya naye ate oluusi ebintu ebimu ti abazadde be babikugira be basinga n'okuleeta ka negativity akabeerawo nti n'omwana okuhandolinga situations ng'ezo okay we don't have a daddy at home but at least on the weekends I go and spend the weekend with my daddy ne bw'anaabeera ku ssomero ng'abaana bamubuulinga bamugeya bakola ki ye mu bwongo obwo aba akimanyi nti daddy wange gy'ali era daddy wange anjagala daddy wange anfaako tolaba luno olugwe lwenyambadde daddy wange yalungulira oba onfuna oba my mom bought for me this naye oluusi abazadde abamu omukisa ogwo bagutta okusinziira ku njawukana nti wano mu njawukana ebintu bingi nnyo bifa omwana ne bw'abanga ali stressed mumanya nti okay kino bwe kiti bwe kiri era n'omwana ayiga ne boundaries ezo bwe zisetingibwa daddy moved on has a wife to ebya daddy chapter ekomeeri ya mami chapter telebisaza wa mami thank you so mwana and then his wife did this and then I did this and then what eno naye n'akumamu olutalo naye n'alyoka asiikula fitina you're not going there again you're not going there again tebamumya omukisa gw'okulaba omuzadde so kati bwe kiba nga kikoleddwa mu bulungi oba mu butuufu bwakyo omwana ono ayiga okubeera n'obuvunaanyizibwa okumanya n'ensi bw'etambula omanyi nti abaana abo obwongo bwabwe bukula mangu because akimanyi okay daddy taliiwo lwaki daddy taliiwo kyekyaba they are inquisitive like they want to know what really happened and what is going to happen is this going to happen because that is not there nti no abamu bayiga n'obuvunaanyizibwa nga bwe nkugambye bw'obanga gwe mwana omulezi ewaka gwe balina obeera obuvunaanyizibwa bwakuuma kati abali ewaka era obwana obuto ebiseera ebisinga oli ababugamba you're the man in the house gwe mulenzi gwe tulina mu nju kati gwe okuuma bano abalala era naye okula okimanyi nti buno buvunaanyizibwa bwange okukakasa nti enju yonna eri bulungi basista bange bali bulungi naye bwabeera nga ye muto naye bw'abanga ye mulenzi era bakimujjukiza ng'ebiseera ebisinga nti sinka eyonoonese ojjala beera omulenzi yenyigiranyigiramu awo simanya tv eganya oteekako simu ebyo byonna byonna ebyo nti omwana alina skills zaayiga
nti kuba nti mu co-parenting eno maama obuvunaanyizibwa omu bwe yali etisa omwana abumuyambako buli wabumuyambako skills ayongera okuyingiza nti okay kiki ebintu ebyetaaga okusitula n'alema okukula nga luyongoyongo oba ng'alebera bulebezi ne waabeera omwana omuwala n'amanya okay I am a mom, my mom is working, then I need to come home early, oba wash my uniform, mami asange nga nyina kyenkoze. So nga ate oluusi nti abazadde babeera nga bombi weebali. Munnaye mubeera awo mwenna mubugiriza abaana bammwe temwagala na baboneebone. Temwagala bakaabe, omba mwaleese nadde omukozi. Ali mu co-parenting ayina engeri gy'akola. Oyiga ebintu bingi nnyo obwongo bwo bukula nnyo kubanga maama abaleekeeka n'agamba kati gwe mukulu. Gwe mukulu labirira banno kati gwe okula okimanyi nti bweziwera 11 banno bawekyayo bawekyayo olweggulo munaabe balina okwebaka emisana sirabangolesona abaana bange bokka mu nyumba sigala obakuume naye ng'olw'embeera oluusi nga tasaana kwayaringa mukozi niweesanga nti oke abaana we bali gwe olina okuyiga okulabirira munno naawe ali wakati olina okulabirira omukulu n'omuto naawe ali mu stage bwet like buli omu ng'alina obuvunaanyizibwa bw'alina okuba ng'atuukiriza nga tekikoma bukomi kuba nti baana naye ng'ate bwe kiba nga kikoleddwa bubi buli kimu kifa. Thank you so much, Lydia, and I just love how Lydia has literally pointed out everything, like the maturity that comes along with abana abakula because of co-parenting. Because honestly, like omwana ali pampered when both parents are around, si omwana yomu when wagena mami am pampering out what daddy ati dad namfula, you know, wano toyina kubeera baby, you have to, you know, be a man, do this, do the other. So you find that, and for some reason all our children just need both parents. Yes. Like in their presence, like they need them, whether you're together or separated. All children just need both parents to be available in their lives. So parents out there, if anyway, those are some of the you know, advantages or rather good things about co-parenting. Rather than being a single parent, you can actually co-parent. It's possible. So we are going to look at the part that Farida wanted. The negative, you know, part of, because everything has its own good things and then the bad things, but at the end of the day, incorporate them. So we're going to look at the negative effects that come along with cooperating. And I'm going to start with Farida. I'm going to start with Lydia because Farida can't. Okay, Lydia, no choice. You need to start with me. I will start with you. So Farida, I want to know, like, I feel like cooperating is nice. It's not like only that it's not nice for the partner, probably but I think it's nice for the parents. You know, you're not deprived of the right to see your children. Yes, you have your kids around. Even when it didn't work out well, you know, they give you good gifts with the children, and you're having, you know, rights over them. Whereas katuwanonza abera zenga third party mbasi chitegera butegezkwa mbasi manyi. Faida agame bu obera wakusatu. Eyandibadde okubiri ekifobera mu kyakusa. In fact eyandibadde number 1 obera wakubiri. So co-parenting eno giraba bwe baba tebagambye the other party emenyeka nnyo naye bweyingira ng'ekimanyi nga Farida kyagambye nti omanya nti waka waliwo abaana mumanya pozi nga era goli naye era. Okay, negative effects about co-parenting, Farida. Omanyi ne bwe tuba nga tuli mu relationship zino ezitaliimu baana. Yes. Neggwaawo. Naye nga mubadde mukola mu company emu. You say how you don't even want to say hi to that person. Yeah. Nibo mbeera mu meeting, you pick on them. Aba yakwogera n'ogiwakanya idea gy'aleese ne bwebeera nga ntuufu. And then you are like, okay, so kyemwalina kyaggwaawo. Why are you even making life difficult for someone? Let them move on and you also move on. Kakati kiraga nti oyo omuntu agenda asobola cooperating. Omuntu yayisa bw'atyo tasobola cooperating. Abamu bakyuka. Nokukyuka. Tasobola cooperating kubanga ajja ku amanye ebintu bya love biba bizibu. You might end a relationship kumbe ng'oli agireetedde oku ending already alina plan B. So when someone has a plan B ajja kusooka okumoving on. So kati gwe you are going to feel the pain and now heal. It will take time. Kakati he did get hurt because he yaleetera a relationship ending kye yayagala to move on from you. Ati ye kitondo nnyo mu relationship ndala. Ate baba basajja ng'alesaawo omukazi omulala amwanjudde nga gwe baakyala. Bakoze mulimu gwegumu nga badde bakusuubiza already wazaala bakusuubiza tojja kgenda. Akati gwe baali bakulesa kutujja kgenda. Oli ne bamufuna ne bagenda ewaabwe ne banjula ne bamukuba n'empeta.
kakati bitterness eri esituka n'ogatta obulimba bubona bwe yali akugamba naga omusajja no yali tanjagalangako ono omwami abadde nga akozesa so kakati even when the man wants to put their situation yokugamba nti waliwo omwana waffe you just feel like you can't stand them because you just feel like they betrayed you bakulimba they used you all those bad things biba biwutambulira mu ebirungi tobijjukira kakati ne bwajja mu bulungi tojja kitegera lwaki abazze ate abamu ba ex baffe betubeera nabo they don't know limits nti omwami ajja olw'okubanga yakuzaalamu omwana you are now married they don't mind their limits nti ajja kusanga musanga apaakinze wabweru wewaka they have come to pick their kids ngatakubya simu I mean this is another man's home yeah so why intruding into a home that isn't yours because mulimu omwana wo ejja kubeerawo co-parenting sijja gamba nkwata abaana bo mbakuwe because baana bange nange njagala okubeera part of their growth naye ate naawe gwendi mu co-parentinga naye manyako okoma tomanyi limitations zo you do not know where to end tomanyi na wakutandikira nti ojja kwagala omwana oba onkubidde nesikwata ojja kuvuga buvuzi because you know where I got married to abaana gye babeera ojja omutwale n'obugoye bwalimu obusiibwamu thank you oba omwana ogenda omupiikinga ku ssomero by the way minus communicating mbadde njagala kukimako omwana leero ate nga omwami gwembeera naye yatutta abaana ku ssomero meaning he's getting involved in this kid's life kakati ate gwe n'owakitinganga you don't even recognize efforts z'oli omwami ekisookera ddala tabazaala but the fact that yakukkiriza n'abaana abo and then they stood up as a father figure in their lives kyetaaga omuntu ono gw'oko parenting naye akitegeere nti kino omwami ono he's doing something good kakati omwami yavuga abaana abatwala ku ssomero baatazaala literally abalabirira because they love the woman ezaala abaana abo najja n'obusungu maybe because omukazi ye yakukyawa n'oteeka ku oli omwami obusungu wansi kulya n'omukazi maybe sometimes nga n'omwami oyo teyaliiwo mu picture we mwayawukanira nga teyaliiwo ate omusajja amuteekako obusungu yamusigulira omukazi nagenda n'alaba nga buli kyo ono kyakola tekiriimu nange byosobola obikola olwo mwana wange weegula biki so people need to know their limits when it comes to co-parenting yes you were once lovers but you are not lovers kati muli bazadde ababiri abaleeta ekitonde ku nsi kye mulina okukuza nti omwami bw'aba yawasa kitegeere nti this man is married and they are not your man anymore. They are not your man anymore. Bali, you failed to keep them. Now this man has another woman. At least allow this woman to enjoy their marriage. Because ebyaliwo before them teba bimanyi. Nze byemba nasa omwami byesasanga na mwami wange byonna byeyayitamu. Sibimanyi. Nze simanyi na lwaki oyagala repercussions za ebyammwe ebyagano okola. Nze ate ziberenga za obufumbo bwange. Because yes, you failed your marriage. Lwaki atoyagala okufailinga obwange ng'okozesa omwana wo. Bw'oba omwami wo wali omwagala lwaki tewalwanira bufumbo bwo. Kyova nze ntera nnyo okubagamba fight for your marriage if you still love your man. Banaye pride eno tugiteeke wali. Bw'oba oyagala omusajja wo lwanirira omusajja wo because abakuwagamba genda nze nfuluma. Mukwante bagenda kubeerayo ng'okaabira mukazi gaako ng'owejjusa mwami wo ng'ate omwami yawasadde omukazi omulala nga saakoddayo. So at moments where you feel omwami yakunyiziza but you still love them, fight for your marriage. You cry in that marriage and point out all the mistakes omwami ozali mukola naye ng'oli mu bufumbo bwo. Togenda kufuluma bufumbo okuba essimu nga bw'oyomba because you are going to nag them the more. Ate kati wamwadde ne space egenda naye kwana omuntu omulala. Ate ajja kukwana omuntu abiri very calm ng'alabira ddala tebakanankanako naawe gwe obaluka tomanyi kwogera. Kakati akwana omuntu ali very calm nga ne bw'aba anyiize they will not shout. Ngajja munnyonnyola ensonga because ebiseera ebisinga tugamba nti it is not about the point that you want to put up. It is about how you bring the point. Because kyovola baba nti omuntu oyinza osaba ekintu kitono ne bakikuma oli najja nasaba ekintu kinene nga kyetaagisa sente nyingi ne bakimuwa. How they have asked for it kunsabayo oyogedde otya. Kyovola baga woba oyagala ekintu weewoomereza because nze mmanyi nti nina kwewoomereza tosobola kusaba kintu ng'oli weesimbye otya weesimba otya kulinawo. So
nti relationship zino tuzivaamu ne tumala ne twejjusa lwaki twazirese ate nga bapatana be twavaako they moved on kakati no bitterness yo yonna nogireeta nogiteeka ku muntu omulala notandika okuba nga oyombesa oba mwami ng'okuba amasimu n'oyomba naye tewalina nsonga ekuyombesa abakazi kye twerabira nti bw'ova mu maka g'omusajja oba tokyamulinako obuvunaanyizibwa he is not your man. Don't question them. Nakubya simu yo notakwata bichi no. In fact, you should even know the time to call him. Tokubira mwami kiro okuba mulino omwana. Mpozi windows emergencies nti omwana ali wuwo. Naye afunye obulwadde bwa mangu nnyo ali mu ddwaliro beetaaga ssente z'otayina. Then you can call the man. Naye toyina nnyo kyamaanyi ky'omugamba okuba ssaawa 5 oyagala kwogera na mwana. And you know very well omwana yeebase. Naye ng'okimanyi n'oli mufumbo. Naye ng'okimanyi omusajja mufumbo. Exactly what are you insinuating? Ayagala kwogera na mwana. Omwami you just show up at a woman's home sawa nyaze ekiro. Kyokka ng'omanyi omukazi mufumbo. Kakati omwami ow'amaka oyagala alowooza eki. Bano beeyagala baddamu ne beeyagala because confidence ejijja we showing up ku mulyango gw'omuntu. So buli the negative impacts of co-parenting nyingi kisooka zitta obufumbo both ends. Bwe mbanga mwenna temwakkiriza nti buno obufumbo bwagaana buli omu n'amuvinga on zitta obufumbo. Ekyokubiri nga kivudde ku bazadde nga tekivudde na ku mwana. Abazadde butamanya limits zaabwe natandika okubeera nga bayitawo we bayina okukoma. Akubira amasimu ng'ali ku mulyango nkimye baana bange. Mbondeetedde baana ice cream. Why didn't you call me? Wait, lwaki tufe oguka buguso. Tubeera ne ba border guy. Give a border guy. Ice cream. Yes. Why even showing? Why are you showing up at a man? Mwayagala lage mbu avunaanyizibwa. Buvunaanyizibwa wa. Ne bwembanga omwami tannatwala mu maka ge. Naye nga ndi mu maka g'omwami gasasula essente. Tokkirizibwa kujja kugayingiramu because sigago. The fact that omwami atandika okusasula essente w'ensula, that is his home. You give respect to that man. So kakati gwe ng'omwami oba obufumbo bwagaana. Omanye abaami. Amanye ensobi ye ego nebeera ya waggulu n'ateetonda obufumbo ne bugaana n'abeera nga kale takwagaliza kufumbirwa. Takwagaliza musajja yinanga buli musajja ajja mu bulamu bwo afuba nnyo aleme kukutwala oba mwawukane because they still want you but they are too proud to say it. So kati n'abeerawo nga akufiiriza ebintu binyeyo ebintu bitta future bitta obufumbo nti omukyala they will act like they own this man. Aja kujja bujji buzyawe wakasho winge apo akimye mwana we. Ate n'ebiseera ebisinga abazadde ababeera involved mu co-parenting eno batuuka ekiseera natandika okukutamu like they want to protect the woman at home but at the end of the day nabeera nga akyonoonye bwonoonyi. Nti n'ayogera n'omukazi agenda kukima omwana natagamba mukazi we waka nti bagenda kukima omwana. So the other one just shows up at home. Owe waka nga tamanyi. Kakati natandika okunyonyola kakati neerabidde kale nabadde ngenda kikugamba already waliwo ensobi already ekoleddwa. There is a kid involved. Omwana ono nze abeera naye ate why are you I need my respect as a person. Why are you even telling me as a by the way? Oba nabeera oli akubye alina kugeti by the way nabadde okugamba nti omwana oyo bamutwala waali awo mumutegeke. So ate omutegeke omutwale ku gate ewooli omumukwase. Of course iba namubbirawo ganyawo. So n'abazadde boonoona abaana ba affecting a mindset yaabwe namuteekamu ebibi okulowoozesa nti maama we ye yali emubi ennyo oba tata we abanga omuzadde tali makiwa. Be bazadde betusanga nti omuzadde adinayinga omwana access eri tatawo oba maama we nga takkirizibwa kugenda wa maama we naye bakuba essimu tebazikwata biki because omuzadde ali bitter. Teyakkiriza relationship eri ku endinga oba they feel like they were treated unfairly mu ngeri relationship gye endingamu. So n'abeera ng'akozesa omwana ono ng'ekyokulwanyisa bw'aba mukyala ajja kutwala abaana be takubira tataabwe tabakkiriza kulaba tataabwe byonna n'abeera nga abasazeeko access to their father. Ne twerabira nti ffe ng'abakyala there are things we cannot impact in kids nga it is a man's making nga jjajjo kikola kwanga ne wabeera muwala ne bwabe tekisoboka waliyo ebyo ebintu. We need a man figure mwabo abaana za tesagalira dda kugamba nina brother wange no nga tata waabwe waali saagala oleete brother wo akuze baana batali babe nga balina taata waabwe batwale wa taata waabwe aba byonna bayige nti taata alina okubeera mu bulamu bw'amaana taata agula engoye taata agula emmere omwana oyo akiyige ng'alaba taata waakikola
Si byambo, because they will know uncles do that. Because to a kid, achikola, yo yaba achikoze. So bwabanga uncle yabadde ngajja namutwala ku ssomero tajja kiteeka ku taata mbu men, for him, it is the uncle. So allow men to be babeere mu bulamu bw'abaana baabwe, but abaana bapickinge the good from their fathers. Naye omwana buli w'omugamba tata woyo nga tata woyo yawasa omukazi omulala, omwana oli ajja kulowooza nti ono omukazi yalemesa maama wange okubeera mu bufumbo, so she will start fighting for the mother. Okay. Akubuzeeko emirembe mu bufumbo. Okay, thank you so much, Farida. To those that are still and that, have just come on board or you are watching, let us know what you think about the topical discussion. As for now, we are discussing the disadvantages or the negative effects of co-parenting. We started with the positive ones, and right now, Farida's nokodeo nyingi nyo. Into abazadde in this whole case, you just have to be mature, because once you're not mature, like it's going to affect the child. You find that the child will have to pick sides. Whereas it would have been so neutral. Today ogenda sura daddy wo yay, today ogenda sura mami wo yay. Like the child can't always wait to spend a night ngagenda kusura wa at the dads or at the moms. Then kubera they ogenda sura wa mama mami wanta manze daddy ya sigala wano. Oba ogenda sura daddy nze ancho yali wa daddy simwanga njala sigala wo mami bichi. Because this is now depriving the child to have the rights to spend time with their parent, that particular parent. So I'm crossing over to Lydian. Before I cross, I remember those parents that co-parent just because, they're the mother of your child, you have to pay their rent, you have to cater for their eating, you just have to, to keep doing those roles that you'd have done married. Like, we separated, we are just co-parenting, but then on top of that, you want me to pay the rent for your house, whereas, and then you want me to just be sending you money for feeding, even when my child is actually at mines. Which doesn't, to me, it doesn't sometimes make sense. Co-parenting, I think it would be ordinarily be like, wabere wa daddy takes care of what, the one abyali. Wabere wa mami, you take care of one abyali. As for tuition, daddy has a responsibility. Mama anaje wa mami, as if mama wa badenga kali mwana watabadde. Najja kemitwala abiri ejja kulya. Anti olaba abazadde abamu. Abazadde abakyala tubanga abalowooza nti ffe tulina buvunaanyizibwa ku baana. Era ojasanga abazadde abakyala batono nnyo abateekamu n'ensimbi ez'okulya. Ng'alina okukubira taata tulina okulya, tulina okwambala smart, tulina aw'okusula, byonna nga babiteeka ku oli. Naye ng'oli yamaliriza ng'akoze eki? Ng'atawasizza. Kati si kwe kulekera omwana. Oba n'akugamba kale mpa omwana. Tolina sente zimulabirira. Kati nze mpa omwana. Go move on with your life. Naye ng'ate omwana afiirwa ebintu bingi. Kakati obuzibu obujjira mu kuba nti co-parenting eno eyonoonese kuva ku bazadde era babiri. Bwe mulemagana okukkaanya ku nkola eri gye nabagambye ku strategy okuba nti mukuza omwana ono. Omwana yasinga okukosebwa. Omwana ono akosebwa atya? Bitterness ejjira ku kuba nti abazadde muyombagana. Okuyombagana okwo buli maama wayomba ne taata omwana n'amanya. Omwana atandika okubeera bitter towards life itself, towards marriage. Yensonga lwaki ojja kuwulira statements ezigamba nti abaana bakuziddwa aba single parents have a different perspective about marriage. Some of them don't like it, some of them this. Naye kiva wansi wano nti bwe mwali abato taata bwe wayawukana ne maama mwayombanga lutatadde on a daily basis nga muyomba. Mpa omwana sikuwa mwana, mpa omwana sikuwa mwana. Omwana kale agende ewaabwe ku kika balinayo olukiiko tajja abange tebagenda mu kyalo simanyanga tebagenda mu nnyimbe abaana abange tebaziika yabaffe twajjira ensonga y'okuba nti waliwo abalokole tebagenda mu kufiirwa tebajja kwambala kino na kino like such things. Kati omuzadde omu yeetamwa because one of the parties esooka okugiving up ye taata bw'alaba nga kikaaya asobola okulekera abaana n'abeera nabo. Kati abazadde abakyala abasinga nti omwana amwinstiringa mu kiri taata wammwe tabaagala, taata wammwe tabafaako, ye banaye ne kijja nga alinayo abaana abalala kale mmwe babagambira ddala mmwe mwali simanya mmwe tebabaagala ayagala balibatute ku ssomero mu mmotoka mwe yabakimye. Kati abaana bitterness eyo ebayingira mu mwana akula ali bitter. Even the statements they make nti omwana okwagala obufumbo takyagala, but because akuza alina emyaka gy'okufumbirwa n'ayingirayo n'azaala abaana n'afuluma.
naye nga ye tayina eri okwagala okubeera okw'obufumbo okuli genuine oluusi kufiira mu process eyo eya bitterness obusungu obuliwo wakati awo n'abazadde abamu obutabamanyisa co-parenting eno gye balimu omwana atuuka nga ali confused nga they don't even know what to do. They are confused on which side to take. They are confused on what to take. From mommy or from daddy ayogera kino, mami n'akigana. Mami n'ayogera kino, daddy n'amulaga nti kifu. Kati omwana asigala mu bbanga ya confusion. Tebamanyi nzira eno, mpuliriza kino, ntwala kiri, ndeka kiri wantwale kiriwa. Kati omwana atuuka okukula ng'alinga ye yeekuza. Kubanga binaabita, na bino n'abita, n'asalo n'agenda n'ekimukolera. Oba n'alondawo ekimukolera. So oluusi abazadde be tebabiraba. Nti omwana ono bimutocharinga emotionally. Omwana omusanga tali settled niwe kubeera ku ssomero. Yeekuniza, abaana bamu beekuniza. Naye mu kwekuniza okwo amenyeka mu mutima kati ebimu bifuluma bukulu. Kwe kutomera omusajja oba omukazi nga ziri traumas z'obuto zekyamutawaanya. They didn't heal. Kati kitufu oba omutomedde. Adeno like a withdrawing ampola ka trust kali takayina ate okwesiga omuntu ate okwagala omuntu bagenda muchawa oli abo tomanyi nabwo omutandika nabwo omumaliriza ne bokwata document ya jamangu nagikusakula naye nti ebintu ebimu bino biva wali wansi mu co-parenting eyo ebimu tebimalibwa ensonga ezimu tezimalibwa blame game yeringa blame game ono yatta obufumbo li yatta obufumbo kati omwana afuna ebintu ng'ebyo ne bimuyingira mu bongo nti obufumbo bwabwe afasimena lwaki obubunangira anti obuzibu olusi babiyingiza zamu abaana abazadde abamu bamenye okukola statements kale singa sayina abaana nze singa ndi bulungi kuba kati bw'afuna omusajja eringa tayagala abaana n'agamba nti okay abaana balinga abafuuse omugugu batwale ewa taata waabwe ate nga ne taata yawasa omukazi tayagalayo baana balala olaba omwana wasigala mu bbanga ng'alinga omugugu tebamusindise wa jjajja mukadde tasobola kumala gakuba mwana like mulimu ebintu byayinza obutakola so omwana ono n'aba ng'asigadde mu bbanga tafunye laavu y'abazadde eri because abazadde bonna buli omu balemwa okukolagana balemwa okukkaanya n'okumanya tutandikira wakale omwana bw'aba agenze ewa jjajja mukimeyo konna awoobireko naye ne bwaliba olunaku lumu oba bbiri omwana amanye nti nina taata mu bulamu naye buli bw'aba nga takifunye wasigalawo eddibu eri wasigalawo omuwaatu ogwo kyobalaba omwana oyo bw'akula ne gaapu eyo mwangu nnyo waakulimba bw'afuna omusajja ajja ne keeya gy'ataafunanga mwana muto omusanga agenze bw'afuna omuntu akola ekintu ky'ataafunanga muto omusanga agenze so nga omwana bw'abanga muli mu co-parenting afunye version ya maama afunye ku version ya taata abigasse oyo mwana akula bulungi naye omwana bw'abanga afunye ekintu kimu kiva sayidi emu ku bulamu bw'ensi obw'okukakalukana bwe tuli mu ssaawa zino omwana amaliriza ekyokutwala kimubuze ebiseera ebisinga ne pressure ejja pressure eno eteekebwa ku baana ebiseera ebisinga ndabyeko abamu babatwala ne mu kooti nga basose bakookinga bw'otuuka mu kooti bwe bakubuuza you say you want to stay with mommy omwana ninga ayagala kubeera wa taata literally naye nga tasobola kwogera because bamu eyo pressure omwana mugimuteekako mwe pressure yammwe abazadde nze asigaza abaana ono yasigaza abaana mbw asigaza abaana yatwala ebintu ebingi kati nga lwe lutalo oluli awo kati omwana ono akosebwa nti ne co-parenting yali egenda kaluba tajja kubifuna kubanga gwe wamukakasigala ewuwo nga takwagala because akuza omuyisa bubi obadde ng'omuleka weewaka nga tomuwa like nga toconnectinze naye kati bw'asaba nti njagala kubeera wa maama n'omugamba okosabye kubeera wa maama toddamu kundaba sijja kuddamu kuwerera sijja kuddamu kola bwenti ne bwenti abazadde mwe bamaliriza nga basudde n'obuvunaanyizibwa bwabwe because abantu abamu bw'alabanga omwana omukayanira nyamukulekera naye mu kumukulekera aba takyalina kyakkola but because embeera gw'ogisindisa okutuuka awo kati naye amaliriza akirese nti okusika omuguwa ate tuswale mu maaso g'omwana kale sigaza omwana ndimulaba olundi oba nja kujjanga mulaba oba ndimulabanga ku ssomero naye okumanya nti tulina omwana wakati awo let every parent play a role because omwana talina kuzibwa muntu omu taata okuza ne maama n'akuza omwana n'avaamu nga wabuvunaanyizibwa Lydia n'akatalekeka just in second akatalekeka kenyinza okumaliriza nako co-parenting is good tetugikyawa naye ate omwana bwe baba nga taata awasizza oba nga maama afumbiddwa mutegeeze omwana amanye boundaries ze naye naffe abakulu tumanye boundaries zaffe otandikirawa okomawa okay thank you so much Lydia and Farida akatalekeka in just seconds
Akatalekeka nze kenyinza ogamba abazadde naddala abali mu co-parenting is to first accept the truth that the relationship ended and omuntu oli tomuyinaako buvunaanyizibwa gy'oba wava nti oyo omuntu tomuyinaako buvunaanyizibwa ekibagatta mwana toyina kumukubira ku nsonga ndala yonna nga tekwatagana na mwana n'ekyokubiri omanya ddi lwenyina limitation zo zimanyi know your boundaries mu bulamu bw'oyo omuntu yadde nga wali obu accessinga fully kati access eri denied oyina wotasobola kutuuka so you embrace the new normal nosobola okubanga ate otambulira bulungi yadde nga tugamba we do not stand our ex I can't stand that man at least learn to stand together with your ex for the good of the kid. Okay, thank you so much Farida and Vivian. Ne boba gwe taata kale wubayo olw'ekigalo manyo omwana we asoma atya oleme kirekera maama yekka ekyo tukitegedde abazadde fenna whether you're together or not together normalize waliwo abazadde abamu nga by the way even stay together but tabeeranga ku ssomero ly'abaana munnaye institution mama yakwasaganya ebyessomero which is not really nice manya omwana we asomye atya asomera wa teacher amutwala atya and all that. For me, akatalekeka is that co-parenting is doable. It is very doable. It is beautiful if you have a mutual understanding and if you are mature. If you are not, don't go for it. Just save the child the trauma because, by the way, childhood trauma is real. Ayinza okuleka noyita noyita mbatini nogenda campus normal and then it just manifests ngoli mbufumbo. So childhood trauma is very real. Let's normalize treating our children right so that they don't suffer from childhood trauma. Made balayi balungi nnyo okubeera dawe tatanikidde paka no etukomye. Guys, see you tomorrow on the Political Dice. Bye-bye. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.